Nkulamusiza nyo mukwano gwange gwakiriza okutambula n'olutimbe olwa waka ye KSO Kalule Sulaiman official. Mikwano gyange abasubscribing edda mbateka munye ekitiibwa ate nawe atannaba kukikola tugamba better late than never. Wandibadde okikola mu kiseera kino kyennyini. Kaakati ndokkiriza olwo tubeera twolekedde okutunuulira ensonga ennene mu bulamu bw'olukufu bwazo nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'amawanga mukwano gwange ebyenjawulo. Era nga obudde buno tugenda kutandikirako munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine n'okutunuulira abasajja ab'eggwanga erya Russia engeri gye bakuttemu akaseera kano ng'ensi erindiridde ebikwekweto okukola amalungi okutuuka okuba nga bikolebwa abasajja ab'eggwanga erya Ukraine. Russia emaliriza ng'etandise kati okukola enkyukakyuka mu baduumizi b'amagye gaayo abali munda mu ggwanga erya Ukraine. Era nga ge tufunako obudde buno ye musajja mukulu Putin amaliriza okubanga bwatyo ajeyo musajja we amanyiddwa nga Mikhail Mizintsev omu ku basajja aboogerwako nga bazibu nnyo. By the way, ono Mizintsev abasinga bamujjukira nnyo naddala ku ekyo ekyali mu kitundu eky'e Mariupol. Era abamu baatuuka okubanga bamukazaako Butcher of Mariupol nti omusanjazi w'ekitundu kye bayita Mariupol. Kubanga bw'ojjukira omwezi ogwokuna, mwezi gwa kutaano n'omweza ogw'omukaaga nga gusembedde, abasajja ab'eggye ly'eggwanga lya Ukraine nga bayina Azov Battalion baatondawo embeera okulaba nti ekitundu kino eky'e Mariupol tebakiwaayo. Era mu kutondawo embeera baatuuka okubanga abasajja bakulu beekukuma mu gye tuyita Azov Star Steel Plant okumala ebbanga, abasajja ab'eggwanga lya Russia ne bagezaako kye basobola kyonna okubanga babakukunulayo naye tebyali byangu. Kati laba omusajja Putin ng'ayina musajja we General Mikhail Mizintsev yatondawo embeera etali nnyangu mu kitundu kino eky'e Mariupol n'amaliriza nga bw'atyo. Mukwano gwange kye yakola yakikola. Nyinza okugamba nti kye yakola yakikola kubanga ebyaddala yakikola. Kati ekitundu kino bw'amaliriza okubanga bw'atyo akiyisizzaamu embeera eyali enzibu ddala, ky'ovulaba nti baamukazaako erya Butcher of Mariupol, omusanjazi w'omu kitundu ekyo eky'e Mariupol. Kaakati nno wakati muketeerekerera amaanyi mu magye gano ag'eggwanga lya Russia nga balindiridde kiki bano abasajja kye bagenda okukola bazerenzike, tulaba nga musajja mukulu Putin ono Mizintsev amugyeyo n'amugamba sooko gye tumale okwetegereza olwo enkyukakyuka zikola nkugambye mu buduumize nga twagala okuba nga tulaba afeesinga atya amagye ag'omusajja amanyiddwa nga musajja mukulu Volodymyr Zelensky. Yekka no jeno Mikhail Mizintsev ono gwe batugambye yeeyambisa nnyo ruthless tactics in Ukraine, okweyambisa kugamba obukodyo naye nga buzibu nnyo nga bwakattiro nnyo ekyamutumisa the Butcher of Mariupol. Kale nno tutegeddeko eri gy'abadde agaduumirira amagye munda mu ggwanga erya Ukraine, musajja mukulu Putin ayina enkyukakyuka z'akoze. Era nga mu nkyukakyuka ezo nono General Mikhail Mizintsev atezimulese waggulu. Njagala nkutegeeze nti Alexander Siyadikov ono nno nga y'omu kubatera okubanga bali ddala munda si lwakuba nti munnamagye naye w'amawulire naye nga ye okusingira ddala agasakira ddala eri munda mu ggye ery'eggwanga erya Russia. Tukakasiza nti olunaku lwabadde lwakuna, Mizintsev ku myaka gy'alina nkaaga ono bamwogerako nga friend, kwegamba ne mumagye mwennyini bamutwalanga kwegamba musajja kwegamba ali friendly nnyo naye abadde deputy defense minister for logistics. Kaakati nno nga yagezaako okutunula olira okulaba ensaasaanya n'engabanya n'entambuza y'ebyokulwanyisa n'ebintu ebirala ebyetaagisa amagye ga Russia wali mu ddwaniro munda mu ggwanga erya Ukraine. Tekinnaba kubanga kitegereka bulungi lwaki musajja mukulu ono bamukutte ku mutwe, naye nga kinajjukirwa nti obudde buno abasajja gamba nga aba Wagner bayite Wagner babadde bakomplaininga nnyo nga bagamba ebyokulwanyisa twebuuza lwaki tebitutuukako, so nga tuli mu kattiro ak'amaanyi, tuli mu kyokero, tuli wakati mu nsiitalo n'abasajja gamba
gambanga eba kumuti toyegerira basajja batuwe bikola ne bali ya wakanula bukanuzi maso kati kinna bakubanga kitegere kuba Mizintsev okutuuka kubanga bwe batyo mukwano gwange bamujja yeno oba kyekuusa ku nsonga eyo oba nedda njagala nkujjukize nti Mizintsev nga tebannamutwala twalinayo Jeno Dimitri Bulgakov onono yali musajja naye muzibu naye ojja kwesanga nti naye okutuuka okubanga bamujjayo akyategereka nti yali alemereddwa to properly arm and feed Moscow's troops ekyokuwa ebyokulwanyisa mu budde eri amagye n'okuliisa amagye okulaba nti abaana basigala bali ku kaze ekyo naye kyali kimulemye omugagga n'amugamba naawe sooka oveyo kale nno abasajja bakulu bagamba nti Mizintsev n'omusajja ono Zeraldikov newankubadde bayinza okubanga balina obunafu bwabwe naye aboogerwako ng'abasajja abagezi ennyo era abategera kye bayita ebyentalo kale nga n'olwekyo ono Mizintsev abadde kugamba direct responsible for overseeing some of the most notorious atrocities naddala ziwadde mu lutalo munda mu ggwanga lya Ukraine endege ezaalumba ne zibwatula ekitundu eky'e Mariupol yali Mizintsev bwatyo nno mukwano gwange eyakirimu kati ekyasinga okubanga lwakiri kimutegeerekako kubanga okumuwa n'erinnya eryo nti mu bulumbagani bw'endege zino mwafiiramu omukyala yali wa lubuto ssaako n'omwana omulala eyali yakazaalibwa omukyala omulala kati ebyo byakola nnyo amawulire ebifaananyi kasa byatandika okubanga bitambula okwoleka musajja mukulu Mizintsev kye yali akoze kwe kumukazaako ekyabba kya of Mariupol kati nno ono era mu ngeri y'emu bwoba jjukira theater kyekifo mukwano gwange ekisanyukirwamu era kyali mu kitundu kino eky'e Mariupol nakyo kyavuga nnyo Mariupol theater ono mwennyini yatuwa oda n'abagamba nti mugibombinge abantu 12 mukwano gwange ekyo kyategereka nti lwakiri abamu abaali bajja okukumyemu bangi baafa bangi baalumizibwa in fact batugamba nti 13 be baafiira mu theater eyo eyogerwako omwezi gwali gwakusatu nga gugwako Mizintsev aba gavumenti eggwanga erya Bungereza baatuuka n'okubanga bamuteekako lwakiri nnatti n'envumbo nga bamulanga olw'ebikolobero ebyo ebyali bitegerekeseeko ebyakolebwa mu kitundu ekyo wansi w'obuduumizi bwe kale nno awo tukyagezaako okubanga tutunuulira okutegeera lwaki musajja mukulu ono bayinza okubanga bamukutte ku nkoona wabula Mizintsev agamba he had no direct relation to the storming of the city of Mariupol yadde bakimusaako nnyo naye bwebajjukira obuduumizi nga bwali butambula ono tiyalina nnyo kakwate na kubanga atondawo nate embeera ey'okubanga bagunda ekibuga ekyensinga bwe yamutuuma Butcher of Mariupol mu kusooka ono anajjukirwa Mizintsev nti ye musajja mukulu eyazingako ekitundu kye bayita Aleppo munda mu ggwanga lya Syria ky'ovalaba nti n'omukumuwa obuduumizi wano mu ggwanga lya Ukraine abamu baali bategeddeko nti Putin yali amwesiga nnyo olw'omulimu gwe yakola mu ggwanga erya Syria ekitundu kye bayita Halab kale kiyite Aleppo kyali kizibu nnyo nga kijjudde abasajja abatujju aba Islamic State ono Mizintsev yasindika ejje n'agamba bakyasaaga abo n'akirumba bw'akirumba yatta bangi ngamba kubadda isha aba Islamic State era n'amaliriza nga bwatyo mukwano gwange akibagobyemu kale nno bw'amala okubanga akoze omulimu ogwo ensi yatandika okumutegeera ennyo buli omu n'abuuza Mizintsev yani Mizintsev yani ekyo kyamwongera okubanga amanyika nnyo kale nno byebyokuvako munda mu ggwanga mukwano gwange eriya Ukraine nga tukyalindirira okutegeera basajja n'abakiputini bayinza okubanga bwatyo n'aleeta naye Mizintsev kyesinza kwerabira kubanga nkutegeeza nti ye musajja mukulu abadde majja ganageggwanga erya Ukraine abadde majja ganageggwanga lya Russia okuva mu mwaka 1998 okuva 1998 nga savinga majje agency emanyiddwa nga eya Russia akali mukwano gwange paka olunaku olwaleero nkweyanziza nnyo olw'okuba nti okyali mulabi mulungi wa lutimbe lwa KSO kale nno Mukama Katonda akunkuumire.